government ya vivye kula. Kubanga nakamu onge baka langiri ata wangudi. Kadile kano, bala undegwe baka lapa mutuari. Kubanga petuari manjira veka yunga. Mutu kanyi, mulo nda sabewe. Obano, obano, mkarete, tulo nda mjoo kulo nda kwa mkutuari. Ezemo kuchangana, urobu kule mbezo kubanga kupu. Taswa kunga manti nino, bakandidati, kwa rondesa bakandidati mo nobalisi, ni babeirao, akabuyo ni katajia. Taswa kunga manti mea kubweze noto wa oda no gamba, abatari mulijesta, mulonda wali mulijesta, mumu wala na abatari mulijesta walonde, bameka, iloge na tege ila kuti, tuwa mulonji wa katari. So, engeri jiwa ba mwakalu, atenda wengeri jiwa watu ba mwakalu kamungi, inziwa ya kaluka jiwa geno jiko isa. Wako noja kwa isa ofisio, ulokuboli mea, ugamba bantu namu abatari mulijesta, mugeni mulondoro kwa ina kwa ya okuyisawo bweno dilo omuntu yakajja mu katale myezi ebiri n'omuwandiika n'oleko omuntu yakatandika emyaka abiri emabega ngatale mu register abantu abasinga dete bali mu register eri tape nayo register endala gye bawandiika bonga ekalamu era abo abantu beezigungidde nga bamu babaganye okulona nga register eno tebaliimu nze nga kyeyama nibagenze okukebera ku lukala lw'abalonzi nga siriiko ate nga ndi candidate nekiraga nti oba oliawo waliwo ensobi yabaddewo mu mannya okubeera nga bagatayipinga naye tugenze okukyesanga nga si nze zekka naddala abantu b'otoninnyira bonna abasinga obungi babadde tebaliimu bibadde mu kembeere baddegezaako okulemesalemesaakaawo naye ne tumala ne tugitereeza naye nsanyuse nnyo okubanga bannonze nja kuweereza abantu bange abakayunga central market ne town council njagala kukwatagana nnyo n'abantu njagala tukwatagane nabo tube nga tukkaanya